Nga bw'omanyi nti nze siggwa kubayiiyiza, mbaleetedde ka story kano, omukyala oyo gw'olaba awo ng'anyumya engeri bbaawe gye yamulekawo ku lunaku lwabwe olw'embaga n'agenda nga bategese emikolo bulungi nnyo buli kimu kiwedde, ali eno omugole alinze bbaawe n'amulekawo ku lunaku lwabwe olw'embaga n'abula. Ne wayitawo omwezi mulamba agenda okuwulira nti omusajja yali bbaawe yamulekawo ku mikolo ate agenda kwanjula omukazi omulala ng'omukazi gw'agenda okwanjula best friend we, best friend w'oyo omukazi gw'olaba awo. Mukyala anyumya emboozi eno njagala ogiwulirize bulungi nnyo. Ebintu bino bituukawo kyokka ne best friend we gwe yali omusajja gwe yali agenda okwanjula naye yamulekawo ku lunaku lwe lumu olw'embaga. Kwegamba omusajja yakikola emirundi ebiri, yalekawo omukyala we yasooka n'alekawo ne best friend wa mukyala we gwe yali afunye. Bano ababiri beegatta ne baagala okutta omusajja. Story kanjikuwe owulire omukyala ono ng'anyumya byonna ebyaliwo n'engeri gye bapulaningamu okutta omusajja. Vidiyo eno gimpereka like, gimpereka like information esobole okuba nti ate vidiyo etambula etuuka ku buli ayagala okuwuliriza story eno. Omwami wange yandekawo ku lunaku lwaffe olw'embaga. Emisana ng'enkya gwe mukolo gwaffe nasiiba njogera naye naye essaawa bwe zaawera ebbiri ez'ekiro omwami wange n'antegeeza nti essimu ye eweddeko omuliro nti era nja kwogera naye mu kiro ng'amaze okukyajinga, that is ng'amaze okutuuka ewaka. Olwo nno kaali kasiki. Nakuba essimu y'omwami wange mpaka obudde kukya ng'essimu teriiko. Wabula obudde bwe bwakya makeup artist wange yayazze era n'ankolako bulungi ne neetegeka kubanga omukolo gwali guli waka. Okwo nno kwali kwanjula n'okuwoowa. Naddamu nakuba ku ssimu y'omwami wange essimu era nga tekwatibwa nga like nga teriiko. Nengamba yi omwami abadde ki? Zaawera ssaawa 6 ogw'emisana kubanga omwami yali alina okujja n'abantu be ku ssaawa 6 bazadde bange ze ssaawa ze baali bamuwadde. Essimu yali era teriiko. Ziwera ssaawa 8 era nkuba ku ssimu essimu nga teriiko. Wabula mu kaseera ako nalina mukwano gwange eyali metroni wange eyali andiko musayo nga ngamba gumiikiriza beera mukakkamu bajja kujja tasobola tu disappointinga ku lunaku oba yafunye obuzibu. So mu kaseera ako muganda w'omulenzi wange yajja n'antegeeza nti oli tagenda kusobola kujja ku mukolo olw'ensonga nabo bakuba essimu ze teziriiko. Kino kyankuba wala nnyo era natulika ne nkaaba. Nakoma kutegeera nga mukwano gwange ono metroni wange ali mu kuyita bazadde bange kubategeeza biki ebyali bintuuseeko. Wano banzirusa mu ddwaliro era naddamu kutegeera nkeera nga n'omukolo guwedde. Naddamu ne nkuba ku ssimu y'omwami wange ng'era essimu endaga teriiko. Ne nkaaba era mu kaseera ako saddayo waffe wabula nagenda ne mukwano gwange ono eyali metroni ewuwe. Mukwano gwange oyo yambeererawo nnyo mu kaseera akaali akazibu era singa teyali ye oba oli awo nalowooza nti naalibadde netta. Nasigala nkuba ku ssimu y'omusajja okumala wiikisi bbiri ng'essimu teddangako okutuusa we nagamba kanneesonyiwe essimu. Nga wayise omwezi gumu nagamba kangezeeko ndabe oba yaddako. Essimu nagikubako nga kweri naye era omwami yagaana okukwata. Ne ngamba nti waakiri yalibadde akwata n'ambuulira what really happened ekitaasoboka. Nga naakamala omukubira after 2 days nafuna amawulire agantegeeza nti omwami wange yali agenda kwanjula mukazi mulala. Nga bwe mumanyi nti nali njagala bba wange nayagala nnoonyereze ku mukazi ki gwe yali agenda okwanjula. Kyankuba enkikwe ng'omukazi gwe yali agenda okwanjula yali best friend wange ono gwe nali mbeera naye. Saagamba mukwano gwange nti ntegedde nti ayagala bba wange, wabula nalinda olunaku lw'omukolo era ne ŋŋenda ku mukolo gwabwe ngwatendinge. Natuuka ku mukolo era ne tulinda omugole omusajja, ne ku olwo omugole omusajja teyalabikako. Mukwano gwange nayingira mu kisenge kye ne mmubuuza nti omugole abadde ki? N'aŋŋamba omugole azzeemu ankoze bye yakukola. Kwe kumubuuza nti ky'ogamba omusajja wange yabagedde agenda okukuwasa? N'aŋŋamba nti wabula nsonyiwa, nsonyiira ddala. Namukwatako ne musirisa nga bwe yakola ku lwange, era era naye yasanga obuzibu bwe bumu nga bwe nasanga ku lunaku luli eri ng'omwami tazze. Wano twadduka mu ddwaliro olw'ensonga yali mu mbeera mbi, wabula nga tumazeeyo ennaku eziwerako mu ddwaliro twasiibulwa era ne ntudda ewaka. Wano nalina obusungu bungi nnyo era nga sobola kigumiikiriza kumubuuza ddi lwe yali atandise okwagala omwami wange, wabula yaŋŋamba nti musonyiwe era n'aŋŋamba agenda kumbulira buli kimu nga bwe kyali. Wano yantegeeza nti n'olunaku omwami wange lw'ataasobola kujja ku mukolo yali akimanyiiko era baali bakipulaninze bonna. N'amusuubiza nti nga wayise ebbanga ttono agenda kuba ayanjula ye, kubanga nze nali malaaya, mbu era nga nina empisa embi, mbu era nga nina ebintu bingi nnyo by'ataasobola kugumiikiriza. Wano namubuuza nti naye ggwe nga mukwano gwange okakasa bye yali anjogerako byali bituufu? Yanziramu nti ekituufu kiri nti omusajja nange nali namwagala dda kuba yali mugagga ng'ate mulungi ng'ate muto, si muntu mukulu. Wano namubuuza okay, kati naawe akusuddewo olwo ki kye tugenda okuzzaako? Yanziramu n'obugumu obw'ekitalo nti oyo omusajja yeetaaga kukolako revenge ey'amaanyi, sinakindi ne tumujja mu bulamu bw'ensi. Namugamba nti ekyokumujja mu bulamu bw'ensi kinene, wabula kye tusobola okukola tusobola okufuna bakifeesi ne bamukuba naye n'alumizibwamu. Yangamba nti kitono nnyo ku kyatukoze, omanyi bwatuswaziza abantu baffe bonna bonna be tubali tuyise ku mikolo tebajja, like omusajja n'atajja, ekyo kinenemu. So yaleeta ekiteeso ekigamba nti tumuwe obutwa. Namubuuza obutwa tugenda bumuwa tutya? Yanziramu n'aŋŋamba nti tusobola okubumuwa, tusobola okukozesa ennamba ye ey'essimu kuba tagimanyi, ne tumukubira n'omugamba nti yeggwe nkakasa bulungi nti asobola okukuwuliriza era n'akuyita musisinkane. Wano nakwata essimu yange ne mmukubira, era we namukubira yambuuza nti essimu yo nga ngikubako lwaki tebeerako? Namutegeeza nti nanyiigamu era essimu yange ne ngiggyako nga saagala bantu kuntawaanya kubanga obulamu bwange bwali butataaganyizibwa. Wano nno twayogera bulungi ku ssimu era n'aŋŋamba nti tusobola okumiitinga ne twogera. Namugamba tekirina mutawana, nja kujja. Yandagirira ewuwe era enkeera nakeera bukeezi kuba wano twali tufunye chance ey'okumuttiramu okumuwa akatwa kaffe. Natuuka ewuwe ne twogera kola olunaku, saanyega ku kigambo lwaki teyajja ku mukolo. Twanyumya ne tunyumira ne tulaga nti omukwano gwaffe gujjize bujja, era ekiro ekyo twasula bulungi nga twesanyusaamu ng'abantu abakulu. Wabula bwakya ku makya nalina okumutegekera breakfast era ne ngimuleetera nga mmuteereddemu n'akantu kaffe kali. Yatandika okulya ng'awoomerwa era nga bwe tunyumya. Ne mmubuuza nti naye nsaba ombuulire buzibu ki obwatuukawo ddala ddala obwakulemesa okujja ku mukolo? Wano yang'amba nti ebyo tebikyalina makulu kasita ffe tweyagala. Namugamba ssebo birina amakulu era wogaana okubimbuulira ye ate ne w'otabimbuulira ne bw'obing'amba kasita ogenda kufa. Yambuuza nti ngenda kufa ntya ggwe Katonda? Namuddamu nti ebyo by'oli mu kulya birimu obutwa. Wano yatulika n'ankuba oluyi n'akaaba. N'aŋŋamba nti naye mukazi gwe olina amagezi, otegeera bulungi. Namugamba nti gwe wali otegeera bulungi ng'omanyi kiki ekinaddirira singa otuleseewo bw'otyo. Mu kaseera kano mukwano gwange naye yaliko ku ssimu nga mw'otaddeko ku lawudi kwali. Wano yaŋŋamba nti wadde ompadde obutwa nti nfe, naye ekituufu kiri nti nze mukwano gwo siyagala nko kumuwasa era sikikola nko. Namugamba tewewakana. Nayita mukwano gwange kuba yali ku ssimu, namugamba naye gwe oli musiru, olowooza tusobola wali olowooza tusobola okwekyawa ng'otutabudde tabudde bw'otyo? Namugamba yogera amazima. Namugamba kale kati ekituufu mukitegedde, nali ngenda kukuwasa nono nali ngenda muwasa mwena ne mbalekawo. Kati nga bwe mwagadde mbabuulire amazima, kange babuulire. Ekituufu kiri nti nange byenkola sibyagala, binnuma kuba nange njagala obeerako n'omukyala, naye nina mukwano gwange eyannyingiza mu bintu ebimu olw'okuba nti nalinga mwegomba ng'ate alina kasente nga nange nkeetaaga. Wano yannyingiza mu kibiina ekimu nga olina okubeera nga buli luvannyuma lwa myezi ebiri owa ekijjulo abakulu abo. Ekijjulo ekyo nali sirina ngeri gye nkibawaamu kuba banteekako akakwakulizo nti balina kubeera bantu be sirinaako luganda era be simanyi. Wano bampa amagezi nti nina okubeera nga ntegeka emikolo egy'enjawulo mu bakazi ab'enjawulo okusobola okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwange n'okusigala oba olyawo nga ndi mulamu. Y'ensonga yokka yokka lwaki mbategesa emikolo ne sijja. Naye akageri ke mutegedde buli kimu mundeetedde obuzibu bunene, naye nammwe mwereetedde nno obuzibu. Nakuba omusajja oluyi era ne mmukuba ne gilaasi n'emwatikirako. Wano natya era ne nziruka. Wabula mu kutuuka ewaka natuuka nkaaba naye ate nasanga bizibu. Wano nga mukwano gwange bamututte ku poliisi nti abbye. Natuuka ku poliisi ne mubuuza byatandise bitya, yangamba nti ye tamanyi na byatandise bitya, era twamuggyayo ku poliisi ne tutuuka ewaka. Wabula nga twakatuuka ewaka ate nange nasanga obuzibu bwe bumu, nabba emmere ya neighbor ku ssigiri. Ne neebuuza kati emmere mbadde njagaza ki? Bannange, nze ne mukwano gwange tuli babbi, tubba buli kimu kyonna kyonna, mbuzi, nkoko, nnyama, biki, kasita kiba nga kyakulya tubba, tubba buli kimu. Bannange, tusaba kuyambibwa. Tukoze, tukooye obubbi, tukooye okubba, tukooye okuswazibwa, kubanga mu kaseera kano eno tubeera mu nnyumba, tweggalira mu nnyumba, tetusobola kufuluma, kuba we tufulumira bwe tuti mu butuufu tuba tugenda kubba. Wonna we tufulumira tuba tugenda kubba, tubba buli kimu. Bannange, mutuwe ku magezi, mutusaasire, tukooye okubba, twagala okufumbirwa ku basajja. Ne bwe tuba tugenze olina boyfriend, ogenze wa boyfriend era okomekereza omubbye. Bannange, mutuyambe.